TESA Films, Promise Movies. Samantha, yayambanga, buligwe yarabanga yayamba. Samantha, yesiganga, buligwe yarabanga yesiga. Samantha, bulichokola chimala ne chikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma, kyosiga kyokungula. Samantha, bulichokola chimala ne chikuddira, olwo ne wejjusa ekyakutuma, kyosiga kyokungula. Samantha, okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko ya sitani, y'ensibuko y'omutima omubi. Okwagala ebintu by'otakoleredde, eyo y'ensibuko. Jo nalindako bulijjo ekintu ky'oyo omusajja kikyakuli mu birowoozo. Mbadde manyi bwe wanswaza kwolwo waterera mu mutima okomyewo na wano onswaza, obadde tosobola kunindira waka. Sisobodde kugumiikiriza kulindira waka. Nze neekuuma ebbanga lino lyonna. Tundeeva aleega lubuto ayagala kunsiga siriimu, amala okuwa ekitereke kyo ekya siriimu okireete gye ndi. Nedda nnyabo tikigenda kukola. Jo nalindako bw'oyimirira n'omuntu ng'alina siriimu amukusiiga. Omusajja yabadde akuweeweeta nampa siriimu, naye ate sijjukira musajja oyo kunkwata nako. Ndowooza mwabadde mubulako n'ebirala. Omusajja yakuweeweese ng'ensi eraba. Jo n'omusajja yankuteko oyo. Naye ate abakazi mwekaze. Boss, ewange temugenda kummanyirirayo. Otandise oswaza ekitiibwa kyange, erinnya lyange weerimbise mu yunifoomu ogiswaza. Naye Jo nalindako okuggyako obutawa myaka gyo kitiibwa, bwe mba wakwende era ngendera mu yunifoomu. Omusajja wansangira n'oyo omusajja nali siri mu yunifoomu. Nga mweweeweeta. Tweweeweeta wa? Lwaki oyogera ebintu ebitaliiyo? Omusajja yali andeetedde business era nga twogera ku business. N'ekyokunkwatako nze sikijjukira. Ndowooza singa saabasanga mu obwo obudde mwali mugenda ne muloogi. Naye Jono okyakola gwe? Okola? Maama, sikyakola, z'oli ewaka gwazisasula. Kuba sisuubira nti omuntu alina ebyokukola akola ebyekisiru nga byokola. Jonna, mpulira ebintu byombikooye. Owulira? Kale laba bwompise n'omusiru gwe. Sinayogerako nti oli musiru. Ekyo sinakyogerako. Bwe nkola ebintu by'ekisiru ekitegeeza mbeera musiru, gwe musiru. Jonna, wuliriza, omusajja nagenda ne mu meeting nga twogera ku business. Owulira, alina emisango gye yali aŋŋamba, ebyo by'oŋŋamba ebyokunkwatako sibimanyi. Ate singa nali wakwenda nali badde sigendera mu uniform, omulimu gwange nguwa ekitiibwa. Kyogamba kiraya nti kigwe yali akulaga ng'akulagira mu kuweeweeta. Lwaki ekyokuweeweeta okikuliriza? Nze n'okumpeeweeta sibijjukira. Nino kiremerako kyannuma. Nze tokyanzikiriza na kuweeweeta. Naye John okimanyi nti ontwaza. Ekisengo okibuukamu. Nze sikyakkwatako. Sebo, ne we tubeera ewaka oteekamu kiyunifoomu n'obuuka n'ogenda. Kwegamba kajoogo, ate bakiraya nti bo n'obawa n'obudde obukuweeweeta. Obubawa, nze waka ne weziba eddakiika 2 tokyazimpa. Weefudde musajja, kati mbeere mukazi. Bwe yambadde empale nyambale sikaati. Jonna, ebyo olina kubyogerera wano oba waka? Mwe mulina kweweeweetera mu makubo? Jonna. Buli omu yavudde ku layini kwe yabadde kati. Omanyi ekiriwo? Bwe nakukwata n'owanga ate nze sirina mutima gusonyiwa. Tomanyi kyensobola kukola nga nkusanze n'omusajja ng'oyo Juli wajjooga oyo. Kati simanyi oba wakyuka. Okutwala ewanga kyandibadde fine. No, kati nze nkusaba onnesige. Sinze namata wedda. Nze namata ensi enkubye. Njize ensi. Ate ebyo ebya Juli byali bya kito. Ate lwakuba mwafuna bubi. Nze namata buli kimu kyakyuka. Wamuyisa bubi nnyo. Ati kale wandyetonze. N'ogamba oba n'ofuna ekintu kyonna naye nakugamba kati n'omuvuma muvume. Kati netondedde ggwe. Ku lwa Juli nsonyiwa. Kwa kati sene Juli sina gye ngenda kumujja. Negwe ate kati nkwetaaga. Nze nzikiriza tubeere ffena nze namata nakyuka. Ebyo by'okwogera nabivaako nze sikyayogera. Kugamba nakyukira ddala. Tosobola na kukikkiriza.
nkolera ekintu kimu muganda wange. Akagari ko gavumenti wakyuka. Kankuwa chance. Ojje tuwere ffenna. Onyambi. Naye kakakulizaaka. Omusajja wange wayingira bwati mu ddiiro. Fuluma. Tatumye bwesitukidde. Wamala okusiibula n'agenda komawo. Tewali buzibu. Tonyumya n'omusajja wange si mukwano go. Kuba omanyi nze abaakututte. Sekulaba ng'oleeta eboozi omanyi weefasaafasa nnyo. Kankubulye ne wanaaba muwulira ne munyiriza oluswali ku gate mu kisenge. Ekyo kye njagala tuvaayo. Toleeta obugoye obumpi ewange. Siyina kye ngenda bw'onankolera ebyo. Awo tugenda kukwatagana. Nga neeyanziza mukwano. Olaba munanga akabuliriro kana ate weekaleesa enkolagana endala. It's okay. Anayi walemera mu oluzungu liita. Kati ogenda kuzzaako ki mu maze obeera wange ogenda kukeranga bukezaawo otuula ososola enjala oli ebyokulya ogenda kukola oti ogenda noonya ku mulimu. Nja kunoonya. Sijja kwetuulako. Buli kimu tujja kukikolera wamu. Kubeera nange sizze wombu kubeera mukozi. Wayiga okukola. Ensi kyenkoze. Emabegako wali oyagala nnyo ebyo. Wamanyira basajja kuwa. Ensi kyenkoze. Ensi weemala okuzingako bweti. Kati ate oba wayiga nti omukazi yeekolerera. Omanyi guno omulembe gwe tulimu mukazi kukola. Kinyuma nnyo ng'olinamu 4-5 gyo. Omusajja ne waakusaba n'akumma tekiruma. Naye bw'okera ku makya otuule mukyala nga n'2,000 ozisaba akasajja. Kati kuba kafaananyi singa nali nkoloza omusajja andinjoze. Yanjoga lwa butakola. Naye sitibwa kwegamba mu kibeera lwita saagala na kubinyinya. Kati omusajja takulumya mutwe. Muveeko. Bwe kyobamanya buli kimu kiteredde ogenda vange wange ogenda noonya omulimu ate kyemmanyi mukama mulungi ajja kubeera mulungi ojja funa omulimu weeyagale ofune ne kubagaya abalala nga ate naawe olina mu kasente obulamu butambule na mu kasente kati ze namatawonde kali nawo sente zonze lina naye sizizo zange Naita walemera mweyendera. Acha obuzibu njagala nnyo okwogera amazima. Omanyi bana Uganda temwagala amazima. Naye era mwene embeera netandikiriza erondekerawo mukwano sente ne ziba za family teziba zizo. Era toyinuliranga ku muganda omugagga nnyo nze newe sikola baby. Kero gendo oyiribe. Anze ndi mukazi muyiribe. Kunembeza nali mange kayunga. Kati wano okukola obukozi. Nsidinga lubunani. Nze nkola. Kale kankulinde. Wali baddo nindire waka bino ebintu ne tubyogerere waka onswaza mu bantu. Nedda. Ojja kungobya ku mulimu. Nedda. Oba kiggobya kiggobye. Oba kiggobya kiggobye ate nya bansanyuso baba baggobye. Kubanga ojja tuule waka obudde ojja bufuna. Jona, oyagala engeri gy'ozungamu ku kyalo. Nange gye mba ntandika okuzungamu ku kyalo kuno. Okimanyi nti ebintu by'okola Jona tebijja mu myaka gyo ne ebintu by'owasomera mbadde maye by'oba olina okukola. Naye saawe n'oli muntu Jona lwaki teweewa kitiibwa? Tompa kyakukola. Jona sisuubira nti mu bantu be naali badde nsuubira okukola ekintu nga ky'okoze. Mbadde sikusuubiramu naye onswazizza nnyo. Sinnakuswaza. Nkyakuswaza. Jona okimanyi nti guno mulundi gwa kusatu ng'okola ekintu bwe kiti naye nkwesonyiwa. Bw'osuubira nkuswazizza. Jona, nkoye ebintu by'okunswaza. Owulira? Tonnaba kuswala. Akatandika butandisi gwokuswaza. Awo sina we naatuuse. Bwe mba mbaddemu 10 nyongeramu 3. Ngenda kukuswaza tondeevu yammazeemu nnyo ekitiibwa ky'obusajja. Akuweweeta atya nganze wakati atuusa mirimu. Onaatandika nagamba abantu seemalaawo. Jona, saagala onyumiza ebiboozi by'ebyo saawa zino. Nkugambye gende waka gy'oba onnindira gy'oba obiŋŋambira. Nedda nnyabo oli mu kyalo owange. Nekitegeeza ki? Amaka woba wagaana amaka go gaterereze waka katugaterereze ku mulimu. Jona nkimanyi ndi mukyalawo naye bwe mbeera ku ofiisi mba mukozi. Saawa zino wano ndi mukozi siri mukazi. Ati nange bwe nkulumba ku mulimu ogwo mbeera bbaawo. Ne Jona bwe mba nkusanze toddamu n'obbiŋŋamba oba toli mukozi obeera mu kyalo wange nze nkulabanga omukyalo wange obwo buyinifoomu bwo bw'oba obwambala gobeera musirikale nze nkulabanga omukyalo wange tompa mateeka. Ne Jona okimanyi nti ebintu by'okola oba watandika n'okunywa ku bintu. Jona lwaki totereera? Jona watandika okozesa ku biragalalagala. Gwe nnyabo bwe mba nina enjaga nnyingi ng'ogamba bbaawo nina enjaga nnyingi ntwala mu rehab. Jona
sinagambako nti mbuuziza bubuuzi. Jona, okimanyi nti ebintu by'okola ennaku zino bya kito nnyo. Anti gw'obona anti tetunnazaala kati tukyali bato. Bw'olowooza ate oba wanyima omwana byonna ebyo saagala obinzijukiza kati lindako omwana gwe walizadde bye yalikoze oyagala obyekolere. Anti oba wamunyima waba yalina osiita kansiite. Ne Jono olabika oyagala nkwetamwe. Simanyi kigendererwa ky'oliko naye ekyamazima mpulira ontuuse. Ate byonna mbadde mbigumidde naye bw'otandise okunswazaswaza mu bantu mpulira ng'ontamye. Jono ebyaddala ontamye. Tonnatamwa. Kankigambe wakatandika. Tonnatuuka gwe kuntamwa. Kubanga obusungu nina bungi. Obusungu bwo tebugenda kukola wano. Kankigambe obusungu nina bungi. Lwaki bingi by'ozonkola emabega. Onketta gwe nsanga baweweeta. Lindako Jona lindako kunze wanyima omwana Jona oyogedde n'ensirika kunze nawe ani aketa munne. Ani aketa munne? Wangamba okya bakkuza lwaki? Bakkuza ku mulimu lwaki? Wali mbega oketta nnyo. Ekitegeeza nti nketa Jona. Kati nno bw'oba oli mbega maama nange kanfuuka embega. Aye tebigenda kukola. Ky'oba omanyanza obwambega nabusomerera. Naye bino ebintu gw'oli kugwamu bigwe. Owulira nze yabisomera mba mbikozesa mu magezi naye gw'obikozesa busiru. Kati bw'otuukanga ewange mu mulyango ogwange ng'otuuse ewaka ewange weeyambula obwambega bwo yingiranga omukyala bwe nkusanga mu kkubo weeyambula obwambega bwo weeyambula obwa poliisi bwo nze bwe mba ndaba mukyala owange siraba musirikale. Sigaanangako kulaba mukyala wo. Owulira nkimanyi ndi mukyala wo naye ate si buli wamu. Jona mpa ku kitiibwa. Owulira omuntu ateewa kitiibwa tebamuwa kitiibwa. Kati awo nkirabe omuntu ateewa kitiibwa tebamuwa kitiibwa sigenda kuwa kitiibwa nga tokyewadde. Owulira gwamanyi n'ensonga zo. Aha, Letisha obadde onkubira kakanga buzibu ki? Nasoose n'enkuba esimu nga teriiko. Nenzamu n'enkuba esimu Namata mulabye. Omulabyewo? Musanze Nansana. Letisha naawe olimba. Mbadde ntambula wenti naye ng'atambula yanguwa ne muyita Namata. Nanneekanga ne yeebuzaabuza nga w'omumanyi yeekaza. Nze ne mubuuza obadde odduka ko yenze nadduseeko wandabyeko nga nziruka. Ne mugamba Namata olimba obadde odduka n'atandika okweyogeza. Namubuuza eri ewaka mu nnyumba nga tokyabeerayo. Ninamu ebimpuuba ne wemba siriiyo bannange. Kati Letisha naawe olimba nnyo okunkubira essimu okumbuuza gye ndi simanya njagala kulaba ekintu ky'obadde okola. Obadde onkubira essimu n'ontegeezako n'ombuulira we muli gwe n'osigala ng'omudireyinga. Madamu Namata. Obadde ogenda kusigala ng'omukuba emboozi odda ebbali n'onkubira oba kale kye wandikoze. Wandimpeereza naye naawe Letisha olimba nnyo. Mugambye waliwo omuntu akwagala awo nno ng'apapa ne mubuuza amasimu nga tegaliiko. Nangamba essimu omuntu gw'omanyi mbu yeekwese. Awo obadde ompeereza bweza ka message n'ombuulira we muli gwe n'osigala ng'omunyumikiriza oba kumala bbanga ki ng'omubbawudde. Okitegeera ffe ne tujja oba kale wandi simanyi oba wandi mukutte n'omutwala ku poliisi y'okumpya wembadde tewabaddewo poliisi. Agambanye Namata simusobola era mbadde simusobola nzekka kuba mbadde nzijeyo wenti essimu awo wenkukubidde ankoonye bode n'adduka emisinde mbadde simusobola nzekka ate namba ya fande mbadde sigiina. Letisha wakiri wandi mugoberedde n'olaba jazze naye gwe ebintu by'okunkubira essimu ate nga amaze okugenda bannanga tebiyamba. Adduse emisinde nange ne mulangira ne mugamba Namata kituufu oli mu bbi oli adduse emisinde simanyi kye tugenda nakola. Olimbyemu kaawo obadde wakiri omukwata n'omutwala ku kapoliisi k'okumpi n'obagaba bannange ono bamunoonya musoke mu detainingeeko wane n'okumala kase oba n'ompeeza ka message nze n'ondagirira simanyi nakumanya wandingambe oba tulina simu yawa poliisi yonna gw'omanyi gwe wandikubidde kuba kati gwate okujaani n'okungamba nga bw'olabye Namata nga tomuyina nze tebinkolera. Kati era madamu bibadde bikolera lwaki nti mbadde nnina okukola ki okugamba naye alina gy'aŋŋambye naye nze mu kulaba okwange
alabika musanze yakava wabeera ate era muli nkiwa we tubanga tuzzeemu omwo mwennyini mu Nansana ne tumunoonya ayinza okuba omwo mwabeera tujja mufuna lwakuba era tekijja bba kyawe n'essimu yazikyusa yakyusa enamba ze zonna teziriiko ne mugamba ye ndi mukwano gwo sooka ompe ku nnamba biki eno enamba gye nnina sigigaba era ng'omuntu ogolaba nti ali ku bunkenke naye kati kyendaba tulina funa abasirikale tulumbe ewa eNansana omwo tujja mufuna kubeera olaba tateredde kale singa omugoberedde nomanya njazi wakiri wantufunye ka boda ne mugoba bannanga adduse emisinde banneeka ankonye katono ngwe ne wansi kati omanyi tugenda kukubira afande yesimu yange niddo tugenda kukubira afande tumugamba ki esimu oba naginseewa omanyi munange simu zonange zentawani ate sorry ebirowoozo binyina bijja kuggwa olwo mbadde simanyi gye nagitadde ekyo nkitegeera akwani bafande bamanyi okulwawo kati ke tulina liidi nti ali Nansana ekyo kyangu nnyo tewali buzibu afande takwata simu afande takwata simu oba ali bize sooke muddemu gumu tulabe afande gyebaleko nnyo kaakati afande Namata bamulabyeko eNansana bamulabyeko kati mu bitundu byeyo ate nga basuubiriza nti ayinza okuba gy'abeera nga gyali ssaawa zino yennyabo wendi saakoze wendi ewaka kale nnyabo omufunye Namata simanyi nakyo tugenda mumukolera kati ye afande agambye nti akasita tufunye liidi webale nnyo kuŋŋamba kasita tufunye liidi we bagenda otandikira kati bajja noonyeza mu bitundu by'omu gyebaleko Samantha kale afande naawe gyebale kinkoze bulungi otuukidde mu budde omanyi we nakubidde simu notasooka gikwata yalowoozezza oli mbize nnyo ngamba oba ngenda kukutawaanya guno mulimu gwange tekuba kukuntawaanya mbadde sikusuubira kujja mangu booti naye kinkoze bulungi kubanga afande tuulirako wali enda Samantha sigenda kutuulawo awo ate lwaki siwulirawo mirembe awo sisuubira nti nja kutuulawo afande mwemanyi noono mpozi wala koyina ensonga ze naye kati tewali buzibu nze kantuule wali neyanziza kakati ngera we nabadde nkugambye kusimu Namata bamulabyeko eNansana ani amulabye ono amusanze lwakwesubi gyakoze ate bwankubidde tasose kuŋŋamba kiki kyakoze ekyo kyaŋŋamba nkubidde kumbuza gy'oli ewaka nti kati nze ngenza okumanya nti alabye Namata ng'atuuse wano kwe kukubira kati Namata olumulabye abadde addawa ng'avaawa era abadde mu ngeri ki mbwamusanze atambula n'amugamba nti abeera Nansana oba amusanze omwo mwennyini mu Nansana sokoendekola tikyagambye abeera Nansana oba gwoteebereza nti alayika abeera Nansana engeri ensanga gye musanze ekibadde kiraga nti asola omwo mu Nansana era omwo mwabeera ekitegeeza bwe yadduka yadda Nansana
Samantha yayambanga buli gwe yalabanga yayamba. Samantha yesiganga buli gwe yalabanga yesiga. Buli kyokola kimala ne kikuddira.